zindala zenchi alina ngezo okumula ko linga mbategeza ku chivulu cha David Lutalo butia bonzo pa yango funa ticket obenga wega takwa abantu abagira celebratinga emyaka 18 neja David Lutalo erawe tuogera ngenteka teka mukwano zisha agenda dala mu maso rehearsals zifu se rehearsals buri kumacha mututu no regular abayimbi abenja ulo ba rehearsinga okubera nga bafula kuneno mukolo okubera colorful eranga munange David Lutalo naye afdo na gamba nti akoze ebivulu bingi nyo naye chivulu nyo chikira pa chanja ulo nyo kubanga agenda chikola nga bwata chikolanga ko ezimu kunteka teka edezi chagenda dela mu maso zeziba dela na ko rwalero tula kalira na ulabe butya abayimbi abenja ulo sakone David Lutalo webete setese okuwa chisinga ngenda kuzomweze munana omwezi guno era nina kumweba omanya ekokolya go goni na chaya kala omutimo omusasizi gwabula kwa kubyenso fukango akana kala jana nsonyiwa Biki byowenyumiza Mukama Katonda okuba nti myaka 15 gikusobosezza okubeera outstanding artist. Era nina kumwebaza bwebaza Mukama Katonda yeebale nnyo yeebalire ddala atatawa ng'omugulu okumbeezawo nga nkyali relevant paka kati ate nga mbasuubiza nti nkyaliwo sigenda kukola ntondo ngenda bbaku bwendongo. David Lutalo, rehearsals zitambula zitya? Tuzikoledde ebbanga ddene. Remember no share li postpone. Yali ya banga liyeri ye mabega. Ebbanga eryo naana tuzze tukola rehearsals, twetegekera, twetegeka so tuli mu fine touches. Tumaliriza bumaliriza kusigako kazibu. Nebbanga lyonna tubadde tuna abantu brushing nga tukutica kasitwesiigako kazi. Biki ebikufudde outstanding artist nga ggwe omuyimbi? Sooka kutya Katonda. Ekyokubiri kufa nnyo ku mulimu gwange okulaba nga nyongeramu uniqueness okubeera ow'enjawulo n'okuwuliriza advices eziva mu bantu abalala amba yemimbi atatawanya benze ng'ontawanya okutawanya ku stage ng'ontawanya kuti Okay. Yeah. Tompendulide. Kicho sobola okwogera ku David Lutalo bigambo nga bitano. Bigambo byemwogerako bitano kisoka. Teyetegedde. Kibayita okwemanya. Abantu bafuna abakyali ku luyimba lumu. Natambulanga mu kwemulo gagajivuga nga kikise ku ntebe road. Kubuza abantu bwe bayita. Ekyo takikoze. Ekyokubiri. Yasigala amanyi nti okuyimba message kikyo wa abantu yasigala kimanyi nti okuyimba message kiba kirungi olw'ensonga ennyimba za message zibwawo ennyimba zino simamba bakubye engoma bonna kubye engoma okiteeza buli mwezi oba n'oluki n'oluyimba he uplifted my career with the song that we did nasigala nga sharing a platform Because n'abayimbi tonda banyo nga sharing a platform nabo because of different reasons kati yagamba kitaina mbeera eyo ate nga munene you know he's very consistent muyimbi gwe tuzze tuwulira until now it's not easy ifite akantu buntu wama gwe kikyolabye pretty bano nange bansuseeko kyakabalina kye batanaba kutugamba naye tugume maybe ku munaana tujja kiraba ebbanga lyonna toyima nko nnyimba zensitaza bantu okikola otyabadde oyagalayo bbiri lumu bbiri omanyi ekintu kino nsiba nnyo ekigamba abantu nti ebigambo byonna fenna byetuyimba abayimba eziwemula ebyaffe babimanyi naffe bye bayimba tubimanyi neno za kisinzira waje wakuzibwa na ne fan base yo jagala otya myaka 15 jogenda okuselebratinga mu ndongo soko maloko ola abana Uganda ya abana Uganda mwenna mufunzi ba David Lutalo myaka 15 mu ndongo
mtuwa lukumineta era emilioni satu emeza okay. Friday ja nga kumi, nga amini nga munana ya kukareka kumida njala kukupata kuwa na karantiti uzika na okeze yamba oyo kumtu mundo uyambe umengere kukori yako orinasha ya kala uweko. Munomu we kuchindu era wogira oboli ya munomu wako kubanga obulamu butono nyo kutwaliza wa mu David Lutalo ngenda kuzomwezi munana November tulide chisinga era nga tusaba inshallah mukama berenga adutusayo ewa David Lutalo. Anyways, era away from that mumbera yemu tuina omwana wowala koko aba singo obungi gwe twamanyanga ali ku TikTok letwala okutegeera nti yali muwala wa Amoti Ombalanguzi agenda okujaguza naye emyaka gye 25 era nga munange olunaku olwaleero. Okay, before even olunaku olwaleero tubaddeka tubeera awo tugandayo omwana yalina emyaka emeka, kakazi kakulumu, kawala kakulu, kaana kato, tekitegeera bulungi nnyo. Buli lwavuddenga nayogera ku myaka gye ne mugiwakanya era olunaku olwaleero munaye twamufunyeeko abeere ng'atubuulira ku mazaalibwa ge kitaawe yakwata kye bayita aposhika. Najimu wange chitone na mga kwate chitawo mwana wange na mwe chisumuruzo. Koka ingile mwono kwa jukube chisumuruzo wa edinga nge ya simbi buwao. Ganeza kupe range vao. Tumumuziza lugendo reka nachi wakata ambuze mwono keno. Naba nga tunyo nyele yakata mwono lugendo chi. Enyo mafuta genka nachi. Eda wawe mtu tena naba nga auri desanyu. Tako myoko agami ente miaka jai nemi tufu. Ya gendo jiba gamba edia jogede kusanyu kwa TV olinaku uralero. Nenge chisingo mkuru abagami ente mwena. Abade kusanyuka TV, abawagizi ba tatawe, na abawagizi bwe, mumwegateko, nga tatawe ajaguza emyaka abiri mu etano. Wama koko, oina emyaka emeka. Kari, so mna ije wale. Ndi bulunji, mkosi. Bulunji. Hey, kwa yao, nchina kubanga, ya kubilite, mkwa. Thank you. Oina emyaka emeka.